Finally, Mr. Lee, tumazane tumufuna na yogera kunsonga z'obufumbo bwe oba kukuchala eri mbazadde badana na batanzi bibino mbikuletedde oli kuviki exclusive ne Wonder Boy UG. Thank you so much for subscribing bamikwano video nkusabe jimpeleka like tonaba kubera ngate hojikampera tubera proudly empowered by Biva Organic Natural and Healthy Products basangwa Access Building Raga Road genda bakujanjabise eddagalerio butonde heritaina bulabe heryo mubiri gwo munange anobulambo okutwaliza awa akamwenyu mwenyu nina kanji anti agabadde gaitingana munkubo wa omukulu yennyini Mr. Lee avudde naberanga agakakasiza ddala munange awali wa maulire gatandise okubeera nga gasaturatinga mpola nga galaga nti presenter okuva ku BBS Terrifiner amanyiddwa nga Dana Nabatanzi bateekateeka kukyala mu bazadde ewaabwe era nga agenda okubeera nga atwalibwa mu makaago ye mwami ono Mr. Lee okuva mu B2C Entertainment gwatamanyi Mr. Lee ye mwami oyo gw'oli kulaba oba ye mwami ayimba mu ddoboozi ettono abangi lye beefaananyirizaamu ery'omugenzi Moses Radio Sechibogo. Aha. Mumulabo ya sokeno. Aha. Kati yoyo ali kunyenya omutwe. Yoyo gwe bayita Mr. Lee. Eranga abantu babadde nga bagatambuza butambuza mu nkubo wabula nze kennyini nga ndi wamu n'emikwano gyange egya Spark TV twasobodde okubeera nga tumugwako mu kivulu ekimu ekyabadde ebulenga ku jogizi mwana watu ne tumubuuza nti twagala otukakasa era obuulira abantu ekituufu kye kigwe ne Dana Nabatanzi wasazeewo omutwale ku kukyala nga bwe kyalambikiddwa nti ennaku z'omwezi nga 27 byali bye by'ekimpowooze mugenda kwanjula aliko mukyala wa Lwasa chichi munange Mr. Lee oba Richard yavudde n'agamba nti baba bibungesa mu ngambo nga bagamba mbu ate kino ate kiri ebyo byonna si bwe biri ekituufu kiikino nze kennyini ka nkibabuulire era ekituufu kye yayogedde kye kino mmwe kennyini kye ŋŋenda okubeera nga mbateerako mmwewulirire ŋŋenda kuba mbalekera vidiyo eno newankubadde sound noise yabadde nyingiko waggulu naye osobola okubeera nga awulira ensonga ye tewerabira vidiyo gimpeera ka like okusubscribinga n'okulikinga mbasibu ulide wano mwera semanya donno nakutana sound ebadde chekateke ebadde cha fani best tubasenga bebo ate mwalese bakise ba bitu ochitegedde abantu bachimu buli kimu kibadde perfect ya man bless up chika perfect kwamba kolere chimba oyo kati tatumanyi chicha mwinzo gamba ba abantu bagala nyo nakusoma zinga koina mkaga September 2026 ya man okay, tweyanza nyo. Nenda sewa mugole, katona bagenda, tuulire ebiboze biitinga nacho ino mchalawe bukoto. Ani, tunata kale mchalawe. Tiba babu zabu zabandi. Babu zabu zabandi. Tibabu zabu zabu zabandi. Wetu na avayo ne tugamba. Agena bela, nase mieko. Na wogambi, ete bibozi bozi. Ete bibozi bozi. Ate aplikasyo kuna jitamu. Okay, December. Kakayumba avuka masene yetu ajiweyo. Tukona nyo. Picha mu
Nenye zingo mwenye.